Ada orang mungkin ada tahu. Pero ni malamba na Uganda mai. Wange nchuka bene erwanirirwa eyitambi byabufuzi Kyagulanyi teri na byabufuzi. Nga President Museveni wagamba nti yali intellectual nesanga ayingide mu majje. Ne Kyagulanyi yali mwana wa ghetto yali muyimbi nene ekanga nga ayingide mu byobufuzi wange environment yakoleramu ebibye n'okufuna sente ya byabufuzi. Baba sikirya kunsonyiza. Banyewe ne basebo bannayuganda bannange mwenna sooka okusaasira okutwala kusasira yenna eri famire y'omugenzi Kawuma Yasin eyatufuddeko nga tuli mu lutabaalo. Bannange mutusaasire mutusonyiwe naye omukama yawa era yajjawo tuli wamu nammwe era famire yaffe egenda kukola ekisoboka okulaba nga tusigala nammwe fenga famire era tukubiza n'eggwanga lyonna libeere wamu ne famire ya Kawuma ne mukyala we n'abaana kubanga afudde muto nnyo ate yafudde talina musango. Banyawe ne bassebo ebya famire baba sitabyogedde. I was in Arua personally. Era nabaddeyo era nze nasookayo Kyagulanyi nnaku bbiri nga tannaba kutuuka. Ebyabadde mu Arua yenna asobola okuba sitole entuufu. Sitole eweebwa omukulu Kayima omwogezi wa polisi Nkyama. Sitole egenda bya mu balo ya pulezidenti emu ntuufu ne pati esinga obunene ebirirako okufa kw'omuntu n'okuyiwa omusaayi Nkyama. Kubanga nze nabaddewo era nabadde target. Emmotoka tundwa gye bakubye amasasi nze nabadde ngitambuliramu okuva wano ne tugenda paka Arua. Nze nasooka okunga abantu mu Arua ne mbategeeza nti abadde bagamba nti Kyagulanyi tagenda kujja agenda kujja. Era mu kifo we batidde omwana oyo we nabadde ntudde ebbanga lyonna ennaku ze namazeeyo nga Kyagulanyi tannaba kutuuka. Kyagulanyi bwe yajja emmotoka eyo nze nagirimu ne twetooloola Arua tawuni yonna nga Kyagulanyi anvaako mabega nga wentudde era wempanikira bendera abalina ebifaananyi ebyo mujabbira. Naye ku lunaku olwasembyeyo olwa kampeyini olwa Mande mu Arua Kyagulanyi yasazizaamu ebyokutambulira mu mmotoka. Kumbe Katonda alinga amuyitiddemu okulaga ki ekigenda mu maaso. Twatambuza bigere ne tumakinga eyabadde procession ne twabadde tutambula tugende kuki abagenda okukolebwa omukolo gwa laali era twatambudde bulungi nnyo. Unfortunately oba fortunately sategedde emmotoka eyo ya parkinze mu kuva ku laali ng'ewedde. Abantu baliwo balina discipline temulimu babbi bali very organized baba bakumba ku procession era twakumbye nga tuweza abantu mitwalo ng'esatu netuuka ku procession manya kulaale ne mu kuva kulaale emmotoka eyo saaloketinzewo eri kubanga abantu babadde bangi nenkwata emmotoka ya Bobi Alandi Cruiser mwentambulidde saatambulidde mu mmotoka eri ne twetooloola tuba tuva ku kisaawe tingatinga waliwo ebimotoka bino ebinene polisi yekozesa netandika okubstructinga abantu nga bavaawo ndoza abantu abamu ne bakyagenga naye abamu babadde bakiseewo ffe ne tugenda n'omugundu kumbe gulede yabadde tambulirako abantu n'emmotoka z'emizindalo bazisibidde emabega polisi yabisibidde emabega ndoza abantu batandika okukayana nabo sitwategedde byagenze mu maaso there ne tuproceedinga ne tugenda n'omugundu ne tutambula kilometers eziweranga 2 kitundu ne tutuuka ku ofiisi. Twatuuse ku ofiisi waliwo 100 meters 10 okuva otwa procession we yakomye okutuuka wali ofiisi yaffe. Ffenna ne tuvaamu Adrina tusiibula n'agamba nti obudde buweddeko tugende twetegekera okulonda. Abantu bonna ne bavaawo ne tutambula ne tugenda. Ffe ne tugenda ku ofiisi Kyagulanyi ne banne Edi Mutwe n'abalala ne batambula ne tugenda mu hoteri y'emu bagiyita Royal Hotel. Nange n'emmotoka yange gye nabaddemu eya Kyagulanyi eno gye bakubye oluvannyuma emabega ne tugenda ne tupakinga ku hoteri. Emmotoka zonna ezipakinga ku hoteri ne tutandika okwetereka. Kakati omwana ono
ku luno ye yatambulidde mu kifo wentambulira ekifo ekira Bobi watera okutuula n'atuula mu ddirisa n'awumbira abantu emmotoka ne parking awo omwana agivuga bamuyita Njuba bwe tumala okupakinga abamu ne banywa kacaayi wadiri ne ttiimu ye ne batuula mu hoteri ne batandika okunywa caayi nengende manju nenywa kasoda abantu bo ne batandika general business y'okwetegekera akalulu nga bwemumanyi mba nfuluma wabweru ngamba omwana ajja nvuge kubanga Tundura yabadde etera okuntwala ku ofiisi webatamanya ku hoteri webatamanyi wensula ngenda okutuula mu Tundura bwenti Kasiyano nampita ne tutuula wali ne twakubye twogera tuba tutandika okwogera amasasi ne gavuga wabweru wa hoteri ndowooza nti amasasi ago gassa omwana naye twageza okula tiyagasi fena ne batusalako ne bayingira nze nadduse saategedde Kasiyano gyeraze fortunate enough Bobi Wine yabadde yavuddewo dda about 10 minutes Bobi Wine yabadde avuddemu nzijukira okudduka okubona emiwabo kubanga hoteri yonna yabadde disorganized amasasi olwe gavuze ne batufulumya naye mu kufulumya abantu nze nadduse ate nenyambuka amadaala nekweka ne Michael Mabike ne Samu Lubega ne Lubowa ne Sebufu n'abantu abalala twegalya mu office kumbe office teri ku kisumuluzo ne bajjanga bafuuza kakati mukunfulumya kubanga batuguddewo ne bateeketa ne batulaba mukunfulumya ne bandaba nagamba oha this is the man omusajja yabadde amayinja 3 n'agamba the man is not dead ne bankwata jeeko ne banzikiriza wansi ku madaala kakati awo ekyaddiridde kwabadde kunkuba ne bankuba bubi nnyo ne bansotasota waliwo abaana ba NTV abadde bagezaako okukwata ebifaananyi n'aba BBS ne babakuba bubi nnyo nze ne kamera zaabwe ne ziba nasembye okuwulira nti babatutte ne basibira eggulu awo saddiridde kati bwe bankubye nnyo waliwo omusajja yankubye twagezaako okuloketinga amanya gaabwe ne tukyakinoonyereza tujja kifuna kubanga amanya ge batuwadde twagala tugafanaganye n'abantu yankubyo ekintu ku mutwe wano n'empunga nengwa wansi ne bantwala nga mpunzi bankasuse mu motoka mu gundi wansi mu 99 ne bantwala nga mpunzi nagenza okwejjukanya okuddamu okutegeera nga ndi mu ddwaliro nga ndi ne Sebufu yandiko Sebufu nanyinyonyola ebyabaddewo nti bwetuuse ku poliisi eri omuntu afudde ne batya nga naawe oyinza okufiira ku poliisi etudde tujja wano kati fortunate nafunye abasawo bavuddeyo abaana balenzi b'omu mwaliwo ne bankolako mangu nentereera n'oluvannyuma bankwasiza ekifuba ne banzijawo kugamba was not in my control ne bantwalayo abantu mu hotero era ne banzijawo omulundi omulala ne bankweka awalala enkeera ne basala amagezi ne banteeka mu muloole mwe nanyidde okutuuka wano ebyo byabaddewo mu Arua ekigambibwa nti nowabaddewo sikafo kikyamu era kifu era neewunya abasajja abakulu abatwala eggwanga lino okusigala nga balimba nga bakola ebikolobero nvumirira ne sekuvumira yenna ekintu ekigenda mu maaso okwongera nga batta abantu abato abavuddeyo kulwanira eggwanga lyabwe nga bagezaako okuyita mu kalulu nga tebakutte mundu genda mu nsiko kubanga ono omwana yafudde wabaddewo peculiar target okutta omu ku ffe abatera okutula mu Tundura eyo ng'etambula kale ekigambo kya tokya kye bankozeeko kintu kikyamu nnyo mpozi n'ekirala nga family member nsaba President Museveni alowooze nnyo ku kintu ky'okuttira abantu mu mmotoka nga babakuba amasasi kubanga kino kyabadde ku hoteri wennyini ekyokubiri afube nnyo okulaba nga abantu abali inspiring nga Bobi eri abantu bonna si mu Uganda bokka n'eggwanga lyonna nga babeera protected aleme batuusaako bulabe na discouraginga bwe kiba kyetaagisa ajje mu lwatu ayogere n'ekyagulanyi batuuke ku taamu zitutereeze ensi yaffe tuleme kubeera nga tusika omuguwa
ogw'ekiwutufu ogw'ekigwago. Ekyokusatu, abaana abakola ebikolomo mu field bamuwa amawulire makyamu ne bamuwandiikisa ebintu ebikyamu nga bwe kyali ku social media n'ebintu ebirala, n'ayogera ebintu ng'ekibadde mu field kirala. Bannange, minwe ebigambo byange njogedde byebyo, mbasaba muteegatteko ekisooka mu struggle Kyagulanyi gy'alimu. Ebikyamu namwe mutubuulire, mwebale nnyo, mwebalire ddala, Mukama abeere nammwe.